akulira byokulonda n'amugoba n'afuka nga yakulira okulonda obululu bwe twalondesa yakozesa bulala obwateekebwateekebwa mu kulonda n'abujjawo n'addira omusajja n'amutembeeta n'amukolera kampeyini bwe yateekako nga kiyamani Muhammad Lubega Kisambira wallahi yamutembeeta butembeesi ekitaliyo mu konstitusoni ya Uganda tewaliyo amenya ssemateeka nga Ramadhani bubajje n'olwekyo tabalimba nti atambulira mu ssemateeka tekutandisa okwetoloola eggwanga lya Uganda njagala okuyita musaza Arua musaazi jangu wano nga bwe mubadde mukola obwannakyewa era omuganda omukola kumulitandaba kuyingira wobi twagala tukole supago zino nga tutambula nga tuyambibwako abantu mu abalina ssente musaazi simulaba mugawaali muga njagala tubeere nga tutambira wamu mu supago eno sebo kati wampirako Suleiman omutema gwe mukyuse obanga temwafunye wuuyo bamwe bamulina omutembeeta bamulina omubuulirira bamulina okumuwabula oyo alimuwabulwa omusajja oli abadde tawabulwa ye ng'anya musaala gwemumanyi anya musaala mubajje abadde nakyemalira abadde tasaana maliza bigambo byange nga ŋŋenda okuyita twasupuli mupi abeere ng'akuyitira mupi okusinza ku budde tekulina batujajja kutuusa message nga bye tutambula tutambuza message mukomeweeka mwenna bannayuganda twasaba ab'ekimuli nga muyatira abasalafiya abatabulimbi siina gyengwa mwenna tuva ku kitebe ekiyitibwa Uganda Muslimu Supreme Council. Allahu akbar batukola kisirikale tutambula omunaku mu bikonga mukaaga musanvu sebo ng'ebigambo ebyo njakusaba mukadde waffe kiba supulimuti ojja otuuse meseji atwabiyitira atwabiyitira mukambe waffe mukaba wakute assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh sigale ndi Sheikh Abdulrahman.